Olujara chitange ngalwocha wabula ABS mwiya Aba, mutude bwe lero tuminyide. Ndio ti. Mvude. Ndio na mkwana kwa Mukuru. Flavia. Une Flavia mwana wa Gombe. Oyo yenini. Flavia. Wakula duti. Nakula nyanya. Muni mutie. Mujeba. Imisomo. Misomo ya chimala. Zagira. Chamala tuna azetegeza akagenda kwa musajja yebwayo. Agenda kola ki? Bawo nawe. Flavia wajjojo wanuga yanjula ki? Genda. Flavia wajjo. Nenda kwanjula tata. Okwanjula omusajja? Ye tata. Genda kwanjula. Kale banga guno. Gune kutukuba tegulinga ekiswa kifulufu. Bana bazalidwa ono joba n'abafumidwe baweddewo. Olina kunyenya ng'ovakkedo oba olina kwangera agafene. Olina mugaso ki gwe mu nsi gwe? Gwe. Olina mugaso ki mu nsi gwe? Gwana gwe kuumira mukuumizi mabugo. Haina mabugo temuli. Kwani akumanyi gwe? Ani akumanyi mu nsi? Ani akumanyi gwe? Kale kyana gwe wantama. Wasala amagenda n'amadda. Olujara chitange ngalwocha wabula ABS mwiya notambula kibuga nokimalako ne wabula omusajja kusiya notula mu bufo busanyukirwamu ne wabula omusajja kugambako alivawo oyo alimponya ekidibo neboba mulema jangu omponya olujjara ssebo neboba kasiro jangu omponya ebivumo bya nnyabo neboba musezi jangu wakiri tunasera babiri olujjara kitange nga rocha ebigambo bya mama nga biruma ebivumo bya kitange nga bisoya olujjara kitange nga lwocha wabula ABS mwiya